97 akasiriza essanyu n'olwensonga eyo tetujja kufuuka mulungi omu. Kampomesemu ne ku lulimi Oluganda, oba oli awo ndyogerwako mu byafayo nti nali manyi oluki kasozi bampe kalunjanjawaza Oluganda. Omanye ebimu ku bye nakeekuka nakeekuka mu kuwomesa Oluganda. Sirina bibuuzo byo, nina by'abantu. Eyewulira Oluganda wanika omukono nkubuuza ekibuuzo bakwogereko mu byafaayo. Asooka wuuyo, wuuyo omwami, wuuyo omwami atandika akasepeo. Mukulu bwe bwalina weddamu nti weewaawo, kyogere nnyo nti weewaawo. Gatta emboozi zino. Bugingo agamba nti Makula mpoomera, Makula agamba nti Bugingo mpoomera. Gatta emboozi ezo mukozesa ekigambo ebyobusiru. Obubonero busatu nkwagadde olyogerwako bwendi bwanjogerwako. Omulala, omulala esaidi ki bweba ndi nawe ng'ogamba nti weewaawo. Maama, wemba ndi naawe ng'ogamba nti weewaawo, kyogere muokibomesa nti weewaawo. Wuliriza, nga sinaba nakubuuza, nkuwadde obubonero busatu lwa ddoboozi, owooma eddoboozi. Wuliriza, kino kyabunkenkemu. Wuliriza, singa mukazi munaakunyiiza omubooli wewanira ku banno bye simuzaako omuki. Basebo ne bannyabo. Labayo abantu abali wano, mwebaze Mukama kuba mwakafaananyi nga Mukama yajjawo engoye nga tetwambala, ng'emikolo gy'okwanjula n'okukyala tuba bwereere. Imagine shano nga tuli bwereere. Tuli bute. Nga n'ali ku kamera awo ali bwereere. Ali bute. Muli ku mukolo gw'embaga, muzze okukyala ewa taata. Okwanjula. Okwanjula. Mwenna muli bute. Jangu mujje, taata mumusanga yateredde dda ntende. N'abaganda balina katemba awo. Baani abali awo? Taata, nga yeffe abayise. Muyingire. Taata. Yemmwe? Yeffe. Tutuule. Amaka mwe muzze mugalaba? Taata, amaka tugalabye. Mulabye bwe tuyimiridde? Kakoona ne ku ttaka amaka. Naye nammwe temuli bubi. Tetuli bubi, taata. Mwetulire. Otulabye, taata. Mpola mpola kugwe n'oli ani kawasa? Oyo kawasa, taata. Oyo lwaki si gwe? Anti ye yasiima, ye yayogera n'omwana omuwala. Oyo anaasobola muwala wange oyo? Omuwala, taata. Eh? Tubadde tusaba amanyi senga yatugamba wetunajja ajja kubeerayo mu kyalo madirisa nga atulaba. Omuleete senga naye tumulabe. Mwagala kulaba ku senga mmwe? Sebyuma, leeta sengaabwe wano. Twakula ne tukola ate nno bweti si bwendi nga nyiiza oyinza nyinza okutama ne Senga jja. Senga najja tya tutyo. Oyo ye senga mmwe? Taata. Eh? Eh? Ondabye? Nkulabye. Senga mmwe ali atya? Atulemu bulungi kubanga ate maama wa wano. Ndeete maama mmwe? DJ, mpa akayimba ne maama abwe ajje. Brrr, tya. Ah. Mwana. Taata. Olabye gyensula, olabye gyenkeseza. Ndabyeyo gyosanyukira. Mulaba gye mulaga? Ndabye Vegasiyo gye tulaga. Bw'abanga n'omuwala yenkana bw'atyo. Kyetutwala kyekyo. Naffe tukulage ku mmaffe. Maama mmwe? Wali? Alowooza twayise ffekka. Ajje. Ijje mpaka yimba maama ffe ajje. Burudia buvubuka mutambuze toyogera toyogera nti maama mwajja oyo bwatyo bwakoze bwatyo kyeyo yegundi kitamu akyaliyo yefiisafiisa naye abantu badduka obuvunanyizibwa yefa era ekyamuzaala kyamutta nga bwokiraba yoyo nyammwe yoyo bwatyo bwakoze omanyi emundala okutatereera mu kagundi kano yeteesebo nyammwe temulina muyinza muleka baganda mwekanga mama muganda tata muganda wekula engalo ez'amaanyi mwekka abaganda era lyokka lyeggwanga e Uganda eririna kye bayita common common abakiga babano abanyankole okumanya abaganda batabu temulaba abantu nti bangi singa ne badde embaga nga bayise omugenyi omukulu abagenyi abakulu babeera babitiibwa nga mulaba abaami wali bali abanywa siminofu babitiibwa omanyi mufa bajuliza nze nakwanya mushe amawulana gwe era nja kukyayira eyo kasozi tuli ku mukolo gwa mbaga gwa kitiibwa omugenyi omukulu olubuto lumuluma buli luvannyuma lwa dakiika bbiri avaamu empewo omuganda nga ye MC tasobola kuvaamu akubeereramu akubikirira baganda babikirira abakyala n'abaami abantu abali sayidi yeeno njagala munyumirwe omukolo ebyokulya bwe biri awo mulye munywe munyumirwe n'abantu abatudde sayidi yeeno njagala tukole kyekimu abantu abatudde sayidi yeeno tukole kyekimu tulye nga bwe tweyagala nze mbadde ŋŋamba ng'omwogezi tulina enteekateeka ze twakoze twategedde nti engeri gye tubagabudde emmere nnyingi waliwo abantu abatajja kubeera bulungi mu lubuto bw'oba wulira toli bulungi sayidi ya wali wamanga we twatadde obuyungu ab'e Kampala genda mpola mpola ogende mu kayu weetereze okomewo ku mukolo omuganda takuvaamu subwana nabeera omulugwala omulugwala omukiga omukiga ate bwayonoona yeewaana bwewaanyi abanyabushozi muliyo abanyambalala muliyo mwebale kwisha abanya ayibamba ayibambe amosi amosi wanyamu amosi wanyamu webala amosi muganda wange webala kayogaba amosi yanyamba wanyamba kyapisa webala amosi musimbuzi namwe munyambe kamosi kyokka mugenyi omukulu mugenyi mukulu omukiga yeewaana omulugwalo banga si omuntu webale taata naawe wanyamba abasaala n'abaami ladies and gentlemen abantu esimu eno nzagala munwe munye n'abantu asimu eno esintu abasaala n'abaami abasaala n'abaami twewe bitiibwa nzagala twewe bitiibwa respect nsonga mukulu otamba sitiibwa sikuwa sitiibwa abasaala n'abaami omugenyi omukulu afuuye lwasofuuwa tokwateko lwasonya otunuka esinyapo tokwatidisi mugenyi mukulu nebwoba ku mukolo n'ogenda oyingire emmotoka omulugwala akwemerako omugenyi omukulu seebale tula omugenyi omukulu okwate ekatima omulugwala nga MC omulugwala nga MC tusobola okwogera naye akulaze ki yasinkubira simanyi olaba oliwo tomanyi lwasa bwe yali ate sisikiza kunuma n'oyogera N'okyukamu naawe nga Lwasa bwe Obala sente nzikomezaawo nenzikujjiza. Wankola otya? Omanyi Lwasa kano ke yakyukamu bwati n'agira bwati. Nze nakola nti Lwasa yakyuka kiroko waisi, wava kiroko waisi, n'ogira anti kiroko waisi, n'ogira Linda waaka nditya naye ndoza waaka ondabye ondabye. Wakajjudde kuba kavidiyo kabadde negundi walugibbe. Ngamba waaka. Wali wali Bane manye mwanneerabira. Leeta gwe omulugu.